nje baliko mwenna kansubire muli bulungi era nkomyewo nate komyewo naki komyewo na Australia bantu mujagala nnyo emma abantu nsi nnungi eyogera oluzungu eyo Australia eringa America nga ogiraba eringa Canada eringa UK eyogera oluzungu si nnungi ensi zino ze bayita ensajja yes tugende ku requirement esooka the first requirement is you to be with a passport. Do you have a Uganda national passport engeri valid ya myezi 6 months? You are good to go. Ekyo kye kisooka. Ekyokubiri, the reason as to why you are visiting ogundi Australia gundi purpose of visit ekitegeeza invitation lwaki ogenda eri ogenda kukolayo ki. Imagine oyina passport yo kati tulize ku invitation ogenda kukolayo ki era ogenda kumalayo bbanga ki. Ekyokusatu accommodation ogenda kusulawa ogenda nosula ku street ogenda mu nyumba z'abaani ebyo byonna kyekyokusatu. Tugende ku kyokuna kiki ekikulaga nti ogenda naye gy'ogenda kudda kitegeeza ki oyina okulaga gundi financial ties ezitya nti nina ennyumba nti nina ettaka nti ndi mugagga nina ebintu oyina okubira oba tolina binoonyo biteeke mu mannya go oba okitegeera kyekyokuna. Ekyokutaano waliwo agenda okuyuma mu comment nti bannaye bino ebintu genda bijjawa. Ekyokutaano bank statement yebadde etambula okumala emyezi 6 kubanga ojja genda obigire bati bank statement nga wonoogamba nti bank statement ey'emyezi 6 onoogiba nayo nga kuliko akasente ate akasente olina okumanya nti wengenda osula kagenda coveringa ennyonyi egenda coveringa byengenda okulya bigenda coveringa transport gwengenda okukozesa okusaasaanya kulyako biki sente zonna kweziri. Are we together? Okay, let's go. Ekyo tuli kyakuna ne bank statement gikugambye kiki ekirala wekibwe. Flight reservation kyamukaaga ndoza. Hotel reservation yeyo accommodation twagimaze sijjukira oba twagimaze banga twagimaze giteekeko wogenda okusula accommodation ne wabeerawo ne flight reservation oyina okulaga kye bayita dummy ticket wadde teba ntuufu naye era ogenda kulaga entambulayo oyina okuba nayo. Dummy ticket ebeera etya nabalaga engeri bakola dummy ticket si kebera mu gundi omwo osobola okukola dummy tickets naye dummy tickets ebiseera ebisinga oyinza osasulayo nga $10 biki gye bayita dummy tickets n'obalaga nti ngenda kuva wano weva ku airport nengenda Netherlands nengenda Australia bwe batyo bagira dummy ticket naye teba original nti gyogenda okukozesa naye ebeera mfufufu oba okitegeera. Woba oyina abaana bateekeko those are ties. Woba oyina abaana bateekeko woba ogenda tabula n'omwana wo beera ng'olina birth certificate ekulaga nti ozaaliddwa. Woba oyina omusajja mugamba akuwandiikire akugabe mune mukyala wange oba mwami wange mukkiriza okugenda wantu bati agenda akomawo oba okitegeera. Gundi ero teyina nnyo bintu bingi nnyo Australia byekola ki byesaba mpozi beera n'olupapula era olwa application lwa applyingiddeko application form eya Australia. Are we together? Kati ndowooza ebyo bintu byebyo bannange mubeere beegendereza nnyo nga mwogira. Genda kubagambako ebintu ebisobola okulemesa bwe bakitegeera nti nno okola ki olimba bagenda kumma visa. Kyova olaba ngamba abantu bambi mbeegayiridde temukozesa bintu bya nnassa. Tugenda mu banka ne bakwata mu bank statement yo bambi ejireke tokikola nkwegayiridde tokikola gwe kennyini wokkiriza ne bakwata mu bank statement yeyo ne bagiyingizaamu ssente bano abayaye bakubayo essimu oba okitegedde bakubayo essimu we bakubayo ne bakizuula nti wagikuttemu ne weeba ebirala byonna bituufu bigenda kuba bifu mpoze ne gundi ne invitation mufuba okulaba nga muzijja ku page edi authentic bakubire abantu abo olaba ennamba eyo ya Australia okitegeera
nti ojja kugaana okugigira bo nga bo bagamba ono omuntu mufere, kumbe ate toli mufere, naawe ogiguze buguzi. Waliwo ebintu byesaagala gwe okole mistakes oba okitegedde. Woba oli mufumbo twala marriage certificate. Marriage certificate tezuuka esobola okuba eyakunasa, tekirina nnyo buzi oba marriage certificate omuntu asobola okumaringa anywhere oba okitegedde, naye nga tajja gitwalayo oluusi mu gundi. Waliwo ebintu ebimu nga kizibu nnyo kya bitresinga oba okitegeera, kizibu nnyo. Naye ebintu nga banka bambi mbeegayiridde, ebintu ebyo bwe bityo gavumenti byegira. Mpozi n'abaana woba nga wagenda mu Bawarabu, nkwegayiridde mukwano, ebintu ebyo either kyusa passport. Edda kye twalinga tukola nga tukwata passport zaffe zino eno nga tuzitwala ku NASA nga bazinuunamu. Naye nowadays balina akalayiti akalaba nti no visa yabaddemu ne baginuunamu. Nkwegayidde ne ssekwegayira kwonna tokikola. Genda okozese wakiri passport empya ofune passport empya. Kati neno Australia yeetaagako ku gundi like ng'otambudde kugendako e Kenya, gendako e Mombasa, gendako awo ku gundi ku booda bakoonekuunemuko obustampu obwo oba okitegeera. Osobola okufuna visa nga tolina obwo obustampu, naye ate wobeera nabo era bukuyambako oba okitegedde. Mbaagala nnyo Bannayuganda, wandika wansi nsi ki gy'oyagala njogereko, requirements ki gy'oyagala njogereko, mukole nammwe research. Wadde mbagambe naawe weekolere research. I love you all.